Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Bwatyo mu nnyumba twali tudda ku mukolo ogwokubiri era nga Sharitas yamukisiza enviiri n'ayambala gown ng'emmotoka zibalinze ebweru basobole okugenda ate mu kkanisa babagatte. Balekedde butereevu kkanisa yaabwe gye baagala ennyo eya Seta Revival Christian Fellowship. Omugole omwami yasoose okuyingira. Nemperekeze n'omukyala naye nayingira. Tusabe tukulumize Katonda n'ekiseera kino. Mukama tukwebaza olunaku lwa leero. Mu butuufu Katonda ng'okoze ebikulu, okoze ebyewuunyisa Kitange olunaku lwa leero. Tukwebaza olwa Miriam, tukwebaza olwa John. Nga nabo babiisizza mu bwangu bwe baabuliridde mangu abagole. Mukama tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa olw'ekiseera kino Kabaka wa Kabaka. Gw'oba olabisibwa era gw'oba ofuga. Mukama tusabye ekisa kibeere ku bufumo bw'abantu bano nga bava wano byonna bigenda okuddako binaakozesa ekitiibwa. Tukweyanziza kubanga olikusibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale notukubirako. I want you to repeat, to say this one. I, John, I take you, Miriam, to be the wife of my choice, pleading before God, and this witness to the love, honor, defend, support you in sickness, in health, in adversity, and prosperity, and forsaking all others to keep you, only until myself.
as long as we live. as long as we live. I take you, John, I take you, John, my love, to be my lawful husband, plighting before God, riding before God, and this witness to love, and this witness to love, honor, honor, cherish you cherish you, in sickness, in sickness, in health, in anything, in adversity, in adversity, in prosperity, in prosperity, until death parts us. until death parts us. So can you lose your hands? John, can you check if this is Miriam, the one you had been looking for, or it's another? Okakasa kino nti bafumbo ne beeteeka ku empeta. You know, my love, I'm just putting you this way. It's because I love you. Thank you so much. Yeah, put it. It's okay. Yes, you can say. John, my love, I'm putting this ring on your finger. It's because I love you. I cherish you. I'll always love you. I want to be the mother of your children. And I promise that I'll be the best wife ever. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. tubateeka mu mikono gy'omukwano gwaffe tubasabira ekisa ekyenjawulo mukama Abazadde babasabidde emikisa mu bannaffe abalokole. ekyo mukama kubanga ffe tuli baweerezaawo era tubasabidde omukisa ogwo ogw'enjawulo leka omukono gwo ogw'amaanyi gunaabakulembera yonna tukweyaza mukama kubanga oli mwesigwa era tukuliza ekitiibwa n'ekyegesero linnya lya Yesu Kristo mukama waffe. Thank you. We can see. Lwaki ne basayininga certificate. Holy matrimony certificate of marriage to John Sesengu, bakwasiza oluvannyuma ne bawaayo ebirabo.
kitereevu ne bakomawo ku Greenfield Gardens gye bazzeemu okwekubya ebifaananyi. Bakimera nakisimba kyabala weluba lubimbi olwange ndutusiza mponye munange wetwesobeza byonna tubisonyiwe tutandisa omukono mujja ate nonga gwadala bana babadde bazunganisa bonefeza Mbera mukanigoli mukama Delta TV tukole njagala onsikirize nkutuuseko omwami n'omukyala ba Senkongo. tulageko mama ku ringiyo bagambe bannanga ntute Nkigadde. era ninga ofunye omukyala omulungi ssebo nange ndi musanyufu nyo kubanga nakibyefu kira kyange byakoleddwako saluni ki Sharita Hair Clinic. ekozeeko etya Balina customer care no. Nkozeeko bulungi ate ngenzidabiriza. Balina tension. Nabamuseko ngusimulaba. Nabagamba atya obadde wangu mwana wabanakulinda nange nange obedda ndiwo nerabikira omwana mumusanga naye nga mwesiga manyi nja kumusanga Esewo. namusuubiza mwasinkana luddawa twasinkana ku kanisa. Nayizinga Christ Nation Church ngasabiraga Community Church. And once attended the same conference. Teyangamba kintu nakimu kusaawa eyo. Naye n'amaana nnoonya kakati wano. bambi okay kati mubeera mwenna already oba Nze mbeera South Africa. nze badde ndi mu Dubai kugamba laabe obukokuba esausi Leero mukikoze mutya okwakina out naddala sebo mubeera wala kubeera nga ndi wamu naye memijise hi jisi kayiva ki koyagala omuweereza mukyala wo sebo kayimba njagala namuweereza akadi mayinja Caritas ndiyo ndi mayinja kalwa njagaza njagaza kajanga. mugambe kange kayimba kange nawe kakayanyanga kayimba kange ikiza Kange. kale kati mukayimbire mu 1 2 3 Njagaza kajanja lamu yaffe kalemu engongo abaliwo balula tusinga nabalijja basome mu butabo. Leeta omwami ono mwagala. nawe kyekitukkiriza mukyala wo sebo kyamazima kiri kigambe mimi yo mimi Joyce bitowe nti kuba leti lukozesa mimi kyamazima kiri nti mukyala wange ono mukyala mukakamu down to earth akugamba ekintu nga she's meaning talima okay she doesn't beat around the bush ngambe wekyo is always on point and target kisobola okumwebaza kubanga asobodde okumukumira tukakona mukyala Abaana wo kimanyi ne saluni yonna Genda omwana oyo yemutuuseeko okukunjala kuwotabyogedde. Genda okwefumba efumba. Genda kufumbira ddala Sharita. Naawe oyomba. Olimba. Oyomba ye. Ate bw'olaba gwe hani olwoyomba ndi nno. Oyomba. Yagamba Sharita. Yagamba milioni oyomba osinga oyomba ntya? Olayomba atya? Omanyi mugamba honey hold it there. Honey. Okyusa honey. Njagala bingi bingi naye mune mukono gulaba strong straight. Njagala okwongeza ku mukwano gwe neeyomya moyo ngakubesinga oseka ogana ogamba honey naawe mimi. Mami. Neka tubaleke bannange. ate baddeyo ku reception enteekateeka yaabwe badde nungi okukola okwanjula n'abaga lunaku badde tukiraba nga police has been so nice and I think it is cost friendly sitekyo kale bantu mumfire
walaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa